amannya gange Abdulaziz Ddungu. Luno ngenda kuyigiriza ngeri gy'okozesaamu akasumeeni oba ke bayita hacksaw, tape measure, square wamu ne kascriber ng'ogenda kusala ebyuma by'ogenda okugatta wali ng'oyokya. Olwaleero ngenda kubayigiriza ebintu ebirala bye tukozesa nga tuli ku vice. Nga ekisooka kya byonna tuba twetaaga tape measure. Tape measure eno eriko scale za mirundi esatu. Kuliko inches, centimeters ne millimeters. Era oyinza okusanga nti ebiseera ebisinga bayinza okuleetera ekipimo nga kiri mu millimeters, naye ebyo biba byetaaga omuntu at least ng'aliko mu bugumyekokko n'asobola okumanya nti nja kuzikonvatinga mu centimeters zisome bwenti. Naye ng'okusinga tusinga kukozesa inches ne fuuti. Kati inches ze zino z'olaba waggulu, ezo eziri sayidi ya waggulu. Kati eziri wansi ze centimeters ne millimeters. Kati buli woolaba awali maaka eno emyufu eyo bweti, kati eba kulaga nti wano ndi ku fuuti emu, nga kiba kitegeeza centimeters 12 ziba zikola fuuti emu. Nakani fuuti inches 12 zikola fuuti emu, inches 24 zikola fuuti 2 mpaka okweyongerayo. Naye nga okusingira ddala tusinga kukozesa inches. Kaakati ekikulu bw'obanga kyetaaga okimanye nti ddala centimeters zino oba inches ziri mu meka mu fuuti emu. Kubanga oli ayinza okukuleetera nti njagala ddirisa lya fuuti 3. Kyolina okumanya nti fuuti 3 ziri mu inches 36. Kati bw'osika bw'oti, ekirungi nti eno yo baazikulaga nti buli watuuka ku 12 nakulaga nti eno fuuti emu. Bw'atuuka ku inches 24 nakulaga nti fuuti 2. Bw'atuuka ku fuuti 3 nakulaga nti ziri inches 36. Zino buli olaba kiba kikola kizikulaga. Kati teekako tape measure ng'omaze okutereeza age eno nga bw'erina okubeera nti eteredde, oba ogyagadde mu square oba mu butereevu, sika fuuti zo 3 ze baakugambye okukola ki. Kwata ka scriber, maaki nga wali fuuti 3. Teekako bupointa 2 obukulaga nti nsongedde ddala wennyini okukola ki, okusala. Kati tape measure yaffe eno nga bw'ogiraba, bw'oba ogenda gikozesa ogisika bw'oti n'evaayo. Naye okugikuuma n'obutayonooneka, tape measure teyeetaaga nti bw'oba ogisise bw'oti omale gakiteegyeko pa yeekube bweti. Buli lw'ekuba bweti akantu kano kakola kayulika ne kavaako. Kiri recommended oba kirabulwa nti bw'oba ogenda okugita okuzaayo at least esukka mu fuuti emu distance okugita n'eryoka ekola ki, yezzaayo. Ebiseera ebisinga erina stopper lock egilookinga eno. Bw'oba ogilookinze bw'oti ebeerayo bweti. Bw'oba ogitadde giyambeko ogireeteyo yennyini ogizzeeyo n'engalo, kikiba kisingako. Naye bw'omala gagita bw'oti nejja ne yeekuba bweti oba ogitta. Ka scriber era kayinza okuba oyinza okukozesa akasumeeni k'oba okaddiyiza mu musumeeni gy'obadde okozesa ko kakalabula okukulaga wa wennyini w'ogenda okukola ki, okusala. Oyinza okukozesa akasumeeni nga kano akakadde, naye waliyo bwe bakola nga bwakola nga peeni naye nga ka kyuma era nga baakakola nti ko kakola ki, kakumaakinga ku kyuma, nga gw'omulimu gwako gwa kukumaakingira wali okukulaga wennyini w'ogenda okukola ki, okusalira. Tulina square. Eno square bagiyita square olw'okuba nti erimu ensonda eno nga wano ekola 90 degrees, ensonda eno gy'olaba. Akasitale kano koolaba ke basaza wano kaba ka bisectinga oba okugabanya mu 90 degrees ne kakola degrees 45. Era bw'oba nti oyigenda naddala mu technical work, ebiseera ebisinga ebintu ebisinga bibeeramu okugatta ensonda eza 90 degrees. N'olwekyo ne square yeekuyamba okulabika nti osala oba okusala obutereevu. Eyinza okuyamba okusala ekiwaji kino obutereevu oba okusala square. Naye nga mu butereevu bwe olina gisimbako n'etuula bweti ku pipe n'olyoka osaza bwoti n'okutula. Naye bw'oba ng'ogenda kufuna square ey'okuga nti ogenda kugatta pipe ebbiri ezigenda okukola 90 degrees square, oba olina kugiteekako mu angle eno bweti, nga kano akagundi kano ke baakuteerako ke kajja okuyamba okufuna 45 degrees nga bw'ozigatta n'olyoka ofuna 90 degrees ez'ekiwaji nga obadde obigase ne bikola 90 degrees. Era ng'omaze ogisala bweti bwerabika.
bweti ng'olomaze gisala 45 degrees bweti. Awo bw'oba okigasse nga biri bibiri ne biryoka bikuwa 90 degrees wano. Era ne mu kubigatta oba olina ogiteekako n'omakinga sure nti kino kirina okumakinga naki ne layini eno. Kati guno gwe bayita omutego oba gye bayita hacksaw. Erina fuleemu eno ne mubamu ne ka buleedi kano ke bateekamu. Naye buleedi eno nga bwe kalawo wano si bwe kajja bwe kati. Kano kagula kokka ka buleedi n'okaleeta n'okateekamu. Okataddemu otya. Wano we bakasumuulira okajjamu oba okateekamu. Wano bw'omala okusumuulira ng'okozesa magalo okasumula oba okasiba. Kubanga bw'oba okataddemu tekalina kubanga kalagaya. Kalina kubanga kanywedde. Bwe kalagaya kennyini kaba bw'osaba kabuukamu. Ekyokubiri kattagana amannyo n'ogenda okukasasa akasumeeni ne kaba nga tekatusaze bintu bingi nga kafudde olw'ensonga kadde tekeereeze. Naye olina nti bw'oba okataddemu olina okukaleega. Kano akasumeeni kano ka buleedi kano bw'oba okateekamu waliwo akalina amannyo nga gakumukumu. Bw'oba ogenda okugula akasumeeni kano okeegenderezanga waliwo ke bateekako nti 18 teeth pa 10 mm n'osangamu akala nga bataddeko 25 mm. Naye tusinga nnyo okukozesa obuliko 18 teeth. Kaakati gayina ne sayidi gye gatunuddemu. Era bw'oba otaddemu mu kasumeeni kano ng'okatunuza bwo gano amannyo galina okutunula mu direction mu maaso go so si mu ggwe nga gwasala. Kati bw'oba okataddemu ogenda okateekamu omakinga sure nti tegaliimu bwe gati nti gakutunuddemu wabula galina kubanga gatunuddewa eri mu maaso go eri ng'okateekamu. Bw'oba okateekamu faayo nnyo okulaba nti amannyo gatunuddewa. Gabe nti bw'oba okakutte bwoti gaba gatunudde eri. Bw'oba okateekamu wano waliwo akasale ke baateekamu kano kakulaga nti wano watuula ki? Watuula ka buleedi kano oba akasumeeni. Ddira akagundi kano kayingize mu katuli kano ke kajja okukwatira mu katuli ako koolaba akali ku kasumeeni kano. Twala okayituuze n'oluuyi luno era nako okatuuze mu kasalika kano ke baateekawo era namwo oteekemu akagundi akaamu akasumaali akaako kakakwata. Tandika okusiba nnati eno esobole okukaleega. Engalo zino ziyinza obutasobola kaleega nga bwe kyetaagisa. Kwata magalo eno osiba akantu kano kasobole okwereega obulungi. Nga bwe nakugambye nti bwe kaba nga kalagaya katta akasumeeni kennyini oba gwe mu kusala jjukira nti bw'oba osala ebyuma oluusi wayinza okwetaagamu amaanyi ageetaagisamu okwongeramu n'olwekyo nti kayinza okubuukamu bwe kaba tekakoze eki tekanywedde bulungi. Kati making sure kakasa nti kanywedde bulungi. Kati awo omutego guba gumaze okutuuka okukola ki okukozesebwa. Nkakasa muyize engeri y'okukozesamu tape measure oba olukoba nga tupima, square engeri gye tugikozesaamu, akasumeeni oba omutego wamu ne ka scribbler. Tulina ddamu okusinkana nga tuddamu okuyiga ku birala nti